Teye Kalungu musaza lya Kabaka erye Buddu mukuziika Father Joseph Tamale Mukama Katonda gwe yajjuludde mu bulamu bw'enseno gye buvuddeko. Okuziika kutandise na kitambiro kya misa nga kikulembeddwa mu Episkopi w'essaza ly'Ekereziya ery'e Masaka Bishop Silverus Jumba. Gwe mutonzi w'ebintu byonna, gwe omanyi byonna. Father Joseph Tamale yali obusesedodooti mu mwaka gwa 2012 ng'abadde awumazeemu emyaka 9 wakati mu kukola emirimu gye egy'obutume omubadde n'okuyimba ennyimba ez'eddiini n'okutendeka abayimbi nga wafiiridde abadde aweza egy'obukulu 39. Bw'abadde ayigiriza, Bishop Jumba agambye nti okufa kwa Father Tamale saako n'okufa kw'abadde Ssaabasumba w'essaza ekkulu ery'e Kampala Dr. Cyprian Kizito Luwanga muyaga gwennyini ogukunta mu Ekereziya bwatyo n'asaba abakkiriza okwekwata ku Mukama Katonda mu kiseera kino eky'okusoomoozebwa. Nassatu ne tufuna amawulire amalala era okufa okwekibwatukira lwaki Bishop Cyprian Kizito Luwanga Omukama ng'amuyise. Abo be mmenyeeko kubanga bo bakola amawulire. Endwadde ez'omwoyo n'ez'omubiri ezitudoobya mu nsangi zino ezikola omuyaga. Bishop Jumba avumiridde omuze oguyingidde mu bantu ogw'okulowooza nti buli muntu omulwadde aba aweereddwa butwa ssaako n'abo abalowooza nti buli muntu afa aba attiddwa buttibwa n'asaba omuze guno gukomezebwe bunnambiro. Ekirwadde eky'obuteesigangana kirimu n'ekirala oba kituufu oba si kituufu gwe nange. Buli muntu akutunda kati gwe tebakuwadde obutwa gwe n'akupimaapimamu. Ndowooza kati abandi okumpi nange mumpimaapimamu. Kamalabyonna w'Obwakabaka Charles Peter Mayiga mu bubaka bwe bwatisse omwami wa Kabaka amulamulirako essaza Buddu Pookino Jude Muleke atendereza emirimu Father Tamale gy'akoze mu buweereza bwe n'agattako nti abadde muwulize eri Kabaka we. Obubaka obw'okusaasira amawulire g'okufa kwa Father Joseph Tamale gatutuuseeko n'okunyolwa kungi ddala kitalo nnyo bannaffe. Mwebaza okwagala eggwanga lye Buganda saate ng'abadde yayitibwa nga musaaseredooti. Agasseeko nti Father Tamale akoze kinene nnyo mu kutumbula olulimi Oluganda ng'ayita mu kuyimba n'okkumaakuma abavubuka kyasabye abantu abalala bakitwale ng'ekyokulabirako. Ennyimba ez'eddiini z'abadde ayimba nsuubira zikoze kinene okubunyisa ekigambo kya Katonda mu bantu naddala abavubuka. Tumusaaliddwa nnyo. Yo mbaka wa Kalungu West Joseph Gonza Gaseungu yeko kodde embeera y'ebyobulamu eri mu ggwanga n'agamba nti bannayuganda boolekedde okufiirwa obulamu bwabwe olw'omutindo gw'ebyobulamu ogutali gwa mulembe. Singa Uganda ebadde n'eddwaliro erisobola okugyamu ensigo n'okuba endala tulibanja abantu baddeyo ku nsigo yaffe tusigaza faala. Naye eya wano olina kugenda bweru. Olina kugenda wa? Kati okugenda ebweru expense nnene. Naye capacity tugiyina mu Uganda ekiriwo bubbi. Seungu aleese amabuga agavudde wa sipiika wa paalamenti gabukadde 5 okukubagiza omusumba olw'okufa kwa Bishop Kaggwa. N'atuwa miliyoni 5. Nze mbadde ndudu zijjayo naye nafunye omukisa ne nzijjayo. Nsaba onzikirize esente zino nzikukwase mutongole. Bwana mukulu w'ekigo kye Villa Maria mu disitulikiti y'e Kalungu Father Joseph Tamale gy'amaze omwaka gumu ng'aweereza ngaye Father Michael Ssewakiryanga ategeezezza abakungubazi nti Father Tamale ekirwadde ky'ensigo kye kyamusse wabula eby'embi bagenze okukitegeera nga kimaze okukula. Ne tulivaamu ne tumubuuza nti Father kiki? Obudde bw'ekiro ng'okulungutana nnyo kyava atutegeeza nti alina ekizibu kya kidneys. Era yakitubikkulira nti amazina kyebbanga abadde nakyo okumala emyaka egisoba 10. Kitalo nnyo ekya Father Joseph Tamale tusaba Mukama Katonda.